Weewaawo bweza nnyo, bweza ddala. Mwenna abagoberera omukutu guno amagezi muliro ku TikTok ne ku YouTube. Okuloota omwana ng'akaaba oba okuloota enjala ng'ekuluma oba ng'eruma omwana kye ki? Era omuntu ayita mu mbeera eyo ey'okuloota abaana abakaaba, naye mu bulamu bwe omuntu bw'amukosaako akantu katono nnyo oba n'afuna ekimunyigiriza kitono ng'akulukusa amaziga ng'akaaba, omuntu oyo abeera mukulu naye buli kadde abeera akaaba. Omuntu oyo aba yatuulwamu abaana ab'obutalabika. Era omuntu afuna obubaka bw'abaana ng'enjala ebaluma, naye mu bulamu bwe aba takkuta. Buli kadde aba ayagala kuliira kumu kumu ng'omwana. Ako nno kabonero kalaga nti gwe bukyanga obeerawo mu bulamu bwo tomanyangako nti waliyo n'abaana b'obutalabika babagabula. Era omuntu afuna obubonero obwo mu bubaka bwe, manya ebyo bye bikweyolekerako nga mu bulamu bwo obw'abantu. Era oba obanjibwa lubaale, naye lubaale abaakubanja aba atudde ku butonzi, aba atudde ku lubereberye. Lubaale oyo aba wakwebakirira omanye enkola z'abaana n'enneeyisa yaabwe. Weewaawo bweza nnyo, bweza ddala. Mwenna abeekuumira ku mukutu guno amagezi buliro ku TikTok ne ku YouTube.